mwebale nnyo mwebalire ddala okubanga mugoberera omukutu guno. Mwasize mutya mujebaleke ejaliro. Nze salina sif of course okubeerawo nga tutambuza ensonga zino. Kakati olwo mawulire agatambula era nga galaga nti omukulu Sudhir ya naggagga wano mu Uganda mu East Africa kwosa ne Africa kwosa ne mutabani we Rajiv Rupaleria bano bakubiddwa mu mbuga z'amateeka era batwaliddwa ku poliisi era bali mu kunoonyerezebwako ku kigambibwa nti bayingidde mu mikutu gya munnamawulire omu investigator ne bagenda maaso n'okuba nga tempozi balina ebifaananyi by'omuwala omu Aisha Lee oba Aisha Mutesi eby'obusegu kwosa ne bu video bwe basaasaanyizza ku mikutu emigatta abantu okuli Twitter, Facebook, kusate mpozi n'emirala. Binono mujukira oba abalako ku video ezimu kusane bifananyi by'obusegu eby'omuwala oyo Twitter influencer oba omuntu abeera ku Twitter nga bwati akola ebintu eby'enjawulo era nga alina amaanyi mangi nnyo ku mukutu ogwo omuwala nga Aisha Liz oba nga Aisha Mutesa amannya ge agaddala nga wa myaka 21 gyokka kigambibwa nti ebifaananyi bivunwe n'okusaasaanya nga biyita ku mikutu egy'enjawulo egya social media nga guliko omukutu ogwa investigator ogw'omukulu oyo Stanley Ndawula kusaasa mpozi n'emikutu emirala egya Facebook ne Twitter nga najo giri mu line eyo kigambibwa nti omukulu Rajiv Rupaleria kusaasa mpozi ne Sudhir Rupaleria bebali emabega w'okuba nti bawamba oba bayingira oba bahakinga mu lulimi ndozo olunyanyimbe bahakinga omikutu egy'omukulu ono Stanley Ndawula era nga ye actually wa myaka 5 egy'obukulu egya Uganda sibaye wali egya Amerika naye wa myaka 5 egy'obukulu ono nga investigator munnamawulire era nga yali emabega w'omukutu ogwo gwa the investigator mugumanyi mukutu gwa mawulire ku certain pozi n'emirala emimu gyakola egya mawulire ono agamba era bifananyi bivamya olw'okusaasaanya nga biyita mu layini y'emikutu egyo yavaayo n'agamba era n'akola statement egamba nti yes yali emabega w'ebyo bifananyi bitambula eby'omuwala oyo Aisha oba eby'omuwala oyo Aisha Liz wabula emikutu egyo gyali hacked nga mwembuli n'emukutu gwo gwa website Gmail Facebook ne Twitter nga gyonna baagiyitamu oba baagihackinga oba ne bagiwamba olone ne bagikozesa okubanga basaasaanya ebifaananyi ebyo by'obusegu eby'omuwala oyo ne bu video era gamba nti ye tabiinaako mutendo wa mugwe tasobola kukola kintu ng'ekyo era bw'atyo naye n'agamba nti okunoonyeza kwe baakoze na buli kimu kye bageze maaso n'okubanga bagattagatta beesanze nga Rajiv Rupaleria Sudhir Rupaleria be bali emabega w'okubanga ate mpozi bahakinga emikutu gino ne basobola okubanga ate mpozi bateekayo ebifaananyi ebiri awo ebityo era nga kigamba nti ekigendererwa kyabwe abe ekigendererwa ky'okuteekayo ebifaananyi by'omuwala ono kwe kuba nti nno battattana erinnya lye ku certain mpozi n'ebirala ebiri mu business ku certain mpozi n'ebirala mu mbeera bw'etyo nekiraga oba nekitegeeza nti oboolyawo omukulu Sudhir Rupaleria kw'ossa ne mutabani we Rajiv Rupaleria bandiba balina ebyokunnyonnyola oba ebyokwewozaako mu mbeera bw'eti poliisi yo yakkiriza nti yafunye ku kwemulugunya kuno era bagenda kubanga ate mpozi batandika okunoonyereza era okusinziira ku mwogezi w'ekitongole ekinoonyereza mu poliisi ekya CID Kibuli Charles Twin yakakasa nti bagenda kutandika okunoonyereza ku nteekateeka eno singa bana bakizudde nga bw'olyawo kiri bwekityo ate mpozi bajja kubako n'ekyokola era emisango egyateereddwa ku bano kuliko ogw'okuba nti nno ate mpozi bahakinga emikutu gya Facebook Twitter kwosa ne Instagram Gmail n'ebirala era nga bino byonna biggwa mu cyber kwosa ate mpozi n'okubanga ate batatta n'erinnya kwegamba okubanga bakongera omuntu ekintu kyatakoze oba okuba nti basiga omuntu ettoomi n'enziro kwosa ate mpozi n'okuba nti omukulu ono emikutu gye bambi yalangiridde nti aba bagikuttemu temukkiriziganya oba temugenda maaso n'okubanga mugenda ku ebyo ebiba bigiteereddwako kale nno Stanley Ndawula musajja mukulu munnamawulire bw'atyo bwe yalaajanye naye okubira enduulu kakati okunoonyeza kugendagenda eri abo ate mpozi bagenda maaso n'okuba nga balumiriza emukulu Rajiv kw'ossa ate mpozi ne Sudhir ekiriwo ky'ekyokuba nti mukulu ono Sudhir abadde tamanyiddwa nnyo mu nteekateeka za kubanga ate mpozi yettanira emivuyo naddala ekigwa sayidi eyo ya busegu kuhakinga abadde alina nnyo emivuyo mu bizinesi ze banka mu bijjukira ebyaliwo emabegekaawo bya busuubuzi naye ate kakati mbino
simanyi lwaki aba gwasaide naye era gye bijja tujja kuwanga tweyongera okumanya kiki ekiri mabega w'enteekateeka eno. Mwekumire ku mukutu guno gwegano lifestyle buli ebifa mu nsi tujja kuba ate mpozi tuba tuibatuusaako. Nze Salina Sifa kumata kumira mbeera.